baalabanga Peetero ali mu kkomera ne batandika okusaba, ne basabira Peetero ne beewaayo. Njagala okubayita ng'ekkanisa tusabirenga abantu abali mu makomera, tusabirenga abantu abali mu malwaliro. Waliwo abamu bambi nga tebamanyi kyakukola ate nga tebalina babawolereza n'akatono, naye Katonda asobola okugenda mu kkomera, asobola okusinkana abantu abali mu kkomera, asobola okuyamba abantu abali mu kkomera, abatalina mwasirizi, abaweddemu essuubi, abatamanyi kyakukola, asobola okubasinkana. Yasinkana Mandera mu makomere, yasinkana Peetero. Era laba ekyaliwo wano mu kusaba kuno nga basaba, Katonda yakola ekyamagero. Katonda n'agenda akola ekyamagero, n'atuma malayika mu kkomera, n'agenda asinkana Peetero n'amuba oluyi, n'amugamba, yamusinkana ekitangaala ne kijja ne kiba ky'amaanyi, n'amugamba Peetero yimuka. Naye nga Peetero akyali mu kkomera, n'amubamu oluyi awo n'aga situka. Enjege ezo ne zivaako, Peetero n'alyoka atambula. Njala okwebaza Katonda asisinkana abantu mu mbeera enzibu. Katonda yatusinkana nga teri atusinkana. Katonda yasobola okutuwanirira ng'ensi etuvuddemu. Katonda yasobola okusinkana nga ekika kikuvuddemu, ab'eŋŋanda zo bakuvuddemu, abaana bakuvuddemu, ab'oku mulimu gwe bakuvuddemu, ab'ekika kyo bakuvuddemu. Ye Katonda ateerabira, atakyuka, atafuuka, ataddiba, ataggwawo, ateerabira, atatuggyako mwoyo. Mukama yebazibwe. Naye ekyaleeta ekyo kwe kusaba. Bannange, omulamo gwe ogamba okusembeera Katonda ennyo mu kusaba. Bwe tumusembeera ennyo abaawo kyakola, bwe tumusembeera ennyo ayimuka. Embeera we yali enzibu ennyo eri abaana ba Isirayiri, Katonda kyeyakola naga mpulidde okukaaba kw'abaana ba Isirayiri, ndabye okubonaabona kwabwe, era kaakati nzise okubawonya. Katonda awulira okukaaba nakka. Katonda alaba okukaaba nakka. Takoma ku ekyo. Katonda asinzira eri tayinza kutulaba nga tubonaabona n'akuleka kyokka, asigala nga Katonda akumanyi gwe mukwano gwange. Oluusi nga owedde ennaku yakubakubadde n'oganza empedde, oyagala nakwetta, oyagala nakwejja, tokikola kubanga olina Katonda. Tokikola kubanga Katonda akumanyi. Omulimu oba tolina, lunaaba lumu ajja kujjukira, anaabaako kyakukolera. Katonda afa, mukubire mu ngalo ez'amaanyi. Aye no wano kyenjala mutegeere, okusaba n'amaziga byakulwanyisa by'amaanyi eri Abakristaayo. Prayers and tears bikola. Funa akaseera n'okabira Katonda. Ofunangayo akaseera n'ogenda mu nsonda n'okaaba. Katonda ajja kuwulira amaziga ago, ajja kuwulira ng'osaba. Katonda tayinza kutundira abantu bakaaba n'abaleka. Kiyinza okutwalako akaseera naye ekiseera ekituuka n'abaddiramu, kubanga ye Katonda afaayo. Ye Katonda aggulawo ng'enzigi ziganya okweggula. Ye Katonda akuba ekkubo etali, yamenya ebitamenyekeka, yaggyawo ebitaggyikawo, ye bbawo abannamwandu, ye kitaawe w'abamulekwa, ye Mukama ayinza byonna. Atayinza kwerabira abantu be n'akatono mu mbeera yonna. Oba kiba kibe asigala Katonda. Kama mbaya asigala ye Katonda. What come may asigala ye Katonda. Peetero teyamwerabira nakka okumuwonya, naye Peetero ono teyakitegeera. Waliwo abantu abasibiddwa nga bali mu busibe obw'ekitalo. Katonda ayagala okubawonya naye aweereza bamalayika. Omanyi waliwo bamalayika Katonda baweereza. Katonda tuteekako bamalayika ne batambula naffe. Oluusi batusookayo, ne wabaawo abatugobera, ne wabaawo abatwebungulula, ne wabaawo abali waggulu ne batusaako omukono, ne wabaawo ababa wansi ne batuwanirira. Tayinza kuleka kyekimu Katonda. Naye waliwo abantu abalala Mukama yabatadda naye bakyalemeddewo mu busibe. Beetaagamu oluyi lwa malayika. Mulimu abantu abamu oli nga ddala omusajja ali awo
mulenzi ali awo yatuuka dde okuwasa n'abawala abalaba naye yeetaagamu oluyi genda waseerwe kiki kyokola beetaagamu empya abamu ez'amalayika. Era mulimu n'abantu abamu ali mu bufumbo ebbanga lyonna yawasa dde omukazi omumugamba babagamba mujje waliwo n'embaga ez'awamu tojja kusasula laga nze nkyamwetegereza myaka emeka kali giweze 10 nje omwetegerezaamu ki buli mwaka azaala nkyamwetegereza biki bye weetegereza weetaagamu oluyi lwa malayika olyoka okola embaga kubanga lwaki tekikola. Mulimu abantu abasibiddwa ate n'omukyala naye tagenda naye ali awo buli mwaka azaala bamukubambaga mugamba omusajja takuwagaddayo ewe mwe takwanjulanga kanjira mbeerawo ndi ku baana bange musibale weetaagamu oluyi oddeyo ewammwe kubanga lwaki tokuvaawo omusajja oyo n'akujoogeraawo n'akwongerako n'omulala nayanjulayoka ono enamba 2 yadda ku oli ono yasooka ono mukyala mukulu yenze mukyala mukulu weetaagamu oluyi otegeeraago makasi gago. Nolwekyo waliwo n'abaana abayingirira amaka ga bannaabwe omanyi nti ono mukazi bamuwasa empeta omanyi nti ono musajja yawasa empeta aye naawe newejja newenyigawo ddayo ewammwe weetaagamu oluyi tolumba maka ga banno gava maka ga banno ngambira munnaku inanya owulira kibishopu kyayogera waliwo wano ayinza okugabana omusajja oyo sibwe bamubuulidde ebyange mukama kubanga amanyi byoyitamu amanyi nti wano tolinawo mugabo nkondera ku munnaku inanyawo nti wawange gwe wuwo oyimiridde oti ewo waliwo abasibiddwa mu mwenge bali mu kkomera lya mwenge oli n'anywa n'agamba nti nze ate mulimu abantu abamu nga bavaana mu famire z'abalokole n'abamu nga bava ewaabwe bantu bannaddiini nnyo naye n'anywa omwenge. Waliwo omwana w'omwawuleyo mukono ng'agunywa n'agwa kukulaga nti nze nnywa n'ogw'abakadde bange gwe batanywa ngubanywera maama ne taata baalokoka nze kangunywe mbanywera ogwabwe nosa abantu nasibibwa mulimu abasibibwa ddala mu busamize obusamize bwe naga nti obulamu bwe nga buli mu kusamira kokka amako agatambuliza ku ddogo omusajja n'amuloga n'amuleka ne mu ddogero buli kiseera nga abatannadda waka nga bamuwa akati kakati omwami nga tannadda kakwata akati akube ku bbeere ddyo suti hati yange wako naawe komawo mangu naawe nedda weetaaga ekintu kimu okutwala amaka ge eri Mukama. Waliwo malayika asiisira mu Zabbuli eno eya 3:4 Zabbuli eya 3:4 olunyiriri lw'omusanvu n'olw'omunaana lugamba lutya? Zabbuli ya 3:4 malayika wa Mukama asiisira okwetooloola era n'okununula abo abamutya. Malayika wa Mukama asiisira okwetooloola abamutya n'abalokola. Malayika wa Mukama waali buli kiseera kankubuulire njawo kutegeeza oyinza okuba n'abantu b'okola nabo ku mirimu eyo ng'olowooza mikwano gyo mu butuufu baagala n'omulimu oguveeko olowooza bakwagala. Waliwo omuntu gw'oseka naye mu kika kyewammwe naye ng'agamba ono senga avaawo ensimbi zaffe zonna yazitwala. Waliwo abantu abamu ng'olowooza bakwagala so tebakwagala naye njawo tegeere toli wekka. Katonda yakukuuma gy'ogenda. Kyenva mbasaba mukwano gwange buli lwokeera nga kumakya mukubire engalo ez'amaanyi. Haleluya. Buli lwokeera nga kumakya sooka osaba ogaye Mukama neetadde emikono gyo kuba simanyi binaddirira. Olyokoteo bw'ogenda ku boda sooka osabe kubanga wa boda tomanyi njaga gye yanywedde ekiro ne gye yasuze agenda kuvuga. Tomanyi wa takisi ono gye yasuze. Woyingira emmotoka sooka ogabe emmotoka ngiwaddeyo otaase n'abalala nga tonnaba kutandika mmotoka gwe weevuga kutandika kasumuluzo kuya so mukabe emmotoka eno ngiyitadde mu mikono gyo kubanga emmotoka eno tomanyi nga tonnayijjira mu nnyonyi sooka osabe buli wantu wonna kubanga woosaba Mukama akola kubanga woosaba oyita Katonda w'omuyita awulira bw'omuyita assaayo omwoyo. Ebigambo bya Katonda
bikuliso moyo gwo ngabo byeka nyera moto bolaba emirembe mukusaba onuwero abagezi amanyi okuku asinga abalogo. Katonda afufugaza amaanyi g'abalogo gwe n'oyitawo ne bagamba onaayitawo atya kubanga olina Katonda. Njagala muwulire kino, totunuuliranga obunene bw'ebizibu byo, tunuulire obunene bwa Katondawo, kubanga bw'onootunuulira obunene bw'ebizibu byo Katonda wajja kuba mutono, naye bw'otunuulira obunene bwa Katonda ebizibu bijja kutoniwa, kubanga Katonda munene w'amaanyi, mutukuvu, alwana entalo zaffe n'aziwangula, akuba abalabe n'abafugaza, ajjawo ebitagikawo, amenya ebitamenyekeka, awangula ebitawangulikika. Erinnya lye ye Mukama yawangula ebintu ebyo byonna. Ekyo lekerawo okutunuulira obunene bw'ebizibu byo. Kino kiyitidde obunene, nedda. Bwe kibanga okyabanga kinene, yita Katonda omunene, kubanga ono omunene asomooza ebinene, ajjawo ebinene, amenya ebinene, afugaza ebinene, n'alyoka ebibadde eby'amaanyi n'abifuula ebitono, n'abifugaza, n'abimenya, n'oyitawo ne bagamba ono omukazi ono gy'ava ewaabwe bazuuka kati nga nze bayinza okugakuba nze ndi mukunja. Ndi mukunja yennyini naye omulongooseemu akasajja kano akakunja kazibu. Si mukunja naye Yesu ye Yesu owa bonna. Aleluya. Ate ono yabagambye dda nva mu kika ky'empindi ekiri quality. Katonda atwagala nnyo, ngamba ne munnaku naawe akwagala, ajja kulwanirira mu buli nsonga yonna. N'olwekyo njagala ekiseera kino Mukama atubeere, atuwa ekisa. Mukama ayagala okukusumulula, naye naawe weetaaga okugonda omugoberere. Kyayagala okusumululamu, ate n'ebibi alina byayagala okukugyamu, akulokole. Oleme kugamba nze ndudde mu kkanisa ebbanga ddene naye nze wano we nasibira, essabo lyange nkyalyagala ne Mukama alimanyi, byonna Mukama bitegeera. Yagamba sajja kudibya byansi. Katonda ayagala akukyusa, akulokole. Oleme kubeera bubeezi mu kkanisa naye ng'oliko olujegere,